gayinza obutaba gannaku naye ate muntu abanga afudde aba afudde oboli awo kiba gaba nemole gannaku abantu bangi bawandise headlines zenjawulo abagambye the face ganga leader Sofi killed in Gomba, abamu bagambye Kalimutemu, bagambye era kulembera ababbi, abamu bagambye bigambye Sobi atidwa. So bantu bogedde bigambo bingi, naye nga Sobi abamujjukira obulungi, omu ku basajja abaali abazibu, waliwo n'ebyogerwako nti tocha chambers ezimu zibadde zikozesebwa oboolyawo bannamagye, abamu Sobi ono yazibeerangamu nga y'omu ku abo abagenda maaso n'okuba nti batugomya abantu, abadde yogerako ng'omubbi nakinku era abadde yogerako nga gamba yakyuka mu mbeera ezo. Naye wabadde w'enkaayana mu bitundu by'e Gomba ez'ettaka, Sobi ng'ayina ttiimu gy'agenze nayo. Abasajja ne bamukakanako, okakananga ye bamumizza omusu ne banne. Okusinza ku poliisi bagamba kyagenda maaso okunoonyereza ku nsonga ezo. Olunaku olwaleero, lunaku olwakubiri.